Kusawa bili yeze chile chikese zoru walido. Abenganda za baisilamu abaginda mulugendo lutukuvu. Oluo kulambla nyumba ya ale ye mizizo. E Makkah kusane Madina. Babade bagumbye kuchisawi chenyo nyentebe. Bano kubani riza. Zabadde teziri busa bano ne bafuna akamwenyu mwenyu olw'okutandika okulaba ku bantu baabwe nga bakomawo era bakira buli alaba uwe amwaniriza mu ssanyu. Abaisilamu bano abasoba mu kinana batwalibwa ekitongole kya Makkah Madina Haji Services eranga mubakomyewo mwe muli ne Hajjat Fatuma Nabasirye ngona tunyonyodde olugendo nga bwe lutambudde wakati mu ssanyu bulungi kubanga byonna twabituseeko kaba twazituseeko byonna buli buli kimu kyonna tusaba bulungi papa. Hajjat Fatuma era tulaze birungi ebiri eri omuyisiramu yenna abeera yeetabye mu lugendo luno olw'e Makkah ne Madina. Kirungi nnyo okulawumula kubanga bw'otuukayo weetegeeza buli kimu kyonna kyonna n'okola ki n'obeera nga kugamba kyetaagisa omula eyo gikola kubanga ne bw'oba ozzeeyo ng'ogenze ku hijja ate hijja yeebeekwanguyira ng'omaze okukola omula. Abantu abalala nabo beebazizza ekitongole kya Makkah Madina Hajj Services olw'okubatambuza obulungi. Twatambula bulungi ekibiina kino ekya Makkah Madina tulabidde tusuze kumpi ne haram zombi tukoze twafu zonna enywanto tujukuteko ese olugendo lubadde bulungi alhamdulillah. Makkah Madina etuyisiza bulungi, hotel zetu tusuza bulungi, emikoleji tukozeseza bulungi, tusobodde okukwata ku kaaba okukola tawafu zonna alhamdulillah. Era nsaba Allah akkirize ya rabbi. Makkah Madina tetuyisiza bubi akasana kangi naye tubadde weeranga tubikola byonna bulungi nnyo. Haramu zonna tuzituuseeko ne twetoolola kaaba byonna bulungi nga tewaliwo nnyo kizibu kitutuuseeko. Sheikh Muhammad Serunyego akulira ekitongole kino aliko byatubulidde. Tukomyewo okuva e Makkah okutwala abantu abagenda okukola omula y'omwezi ogw'ekkumi. Olugendo luno tulumazeemu ennaku kkumi nga twatandikira Madina n'oluvannyuma tufundikiridde Makkah. Era gye tuvudde ne tujja ejidda ne tukomawo. Tuwebaza Allah subhanahu wa ta'ala atusobozesa okutambula obulungi. Nitwebaza abalamazi baffe ku lw'enkolagana ennungi ebaddewo wakati waffe nabo mu kutambula olugendo luno. Abantu ab'enjawulo bebaziza ekitongole kya Makkah Madina olw'okutambuza abantu baabwe mu lugendo olutukuvu ate ne bakomawo mirembe. Essanyu ly'amaanyi kuba Mukama mutuufu eyabatutte era abatambuza bulungi n'abatuleetera nga balamu. Kubesho kye kisinga omuntu bagenda ne badda nga oluusi tebakomyewo oluusi balwadde naye ffe Mukama tumwebaza nti abantu baffe bakomezaawo nga balamu bulungi. Tebaza Allah sosezza jajja waffe okudda ng'ali bulungi. Tuwulira bulungi nnyo maama waffe kubanga akomyewo alhamdulillah mwebale musobozesa kugenda tunaddala bulungi. Nitwagala okwebaza gurupu eyamututte Makkah Madina. Lubega Sadati, Delta TV ya Masukulumu.